Kwa kati gwe, abadde akyagamba mbu Afudde Saleh akyalimu. Njagala ogende kutaka lya Afudde Saleh yatwala eri ekapeeka. Lyajja ku mwami gwe bayita namunkekeera. Mulabe ekigenda maaso abasirikale abasinga mwabajjeewo mwabatadde luddawa. Bannange mwabawagira gundi mwawulira akasajja ka gundi nga kabagamba akasajja ka tamale mirundi. Bw'oba wagira NRM labisaako eriiso limu weefuule nti eriiso eddala teriraba. Bwe genda mwabali eruweero mulabe ekiri ewa Afudde Saleh wali ekapeeka wali ewa ne munkekeraawo siku ya mailizi omwenda ze yabba. Abasirika wabaddewo battalions ne battalions naye zivuddewo. Mwabali Entebbe mugende ku kirombe ky'amayinja amayinja aga amaddugavu agaluga. Kiki ekigenda maaso? All his properties now gye mwazze ebuziga mwabadde muyina be mwagala okubbayo. Because I'm told nti ebintu bya Afudde Saleh mugenda mubibba mubitwalawa. Afudde Saleh siye muntu ewankubadde abadde akola ebyegundi bye naye siye muntu ajja okufa bannayuganda bajjaganye nga mu situuni bwe yafa. Naye lwaki mumukweka? What do you get from hiding him? Bwe mukeera ku makya ne mugamba nti omusajja mulwadde, then it's okay. Buli muntu alwala naye gye munaakola okubeera nga mumukweka mugenda kukola ensobi. Je munaakola okumu kubanga Afudde Saleh mujukireko wano baamubikako emabega kaawo. Afudde Saleh yatabaala buli radio era wano njagala okubakakasa bana abasajja bandi badde batupuruvinga okumuleeta buli each and every radio. Naye kati muli mukola nsobi muli mu imagine mwa Afudde Saleh nga be mumumanyi ayina abasajja baba SF Ssaabalugwala bamukuuma. Ngabe mumumanyi nga bwayagala Afudde Saleh muntu wakwagala bintu bya gundi bya masappe. Yandibadde ajja ne mulage emmotoka ze. Naye gwe embaga y'okugaba omwana we. Ne mugiriducinga to a TikTok video. Does that gives you brain? Does that click in your brain? Embaga enamba y'okugaba omwana Esther. Mwene mukwate mwemwerabidde nti bwe tubeera ku TikTok tusobola n'okwogeza Museveni ng'okutte bwoto okuggyako obwongo bwammwe bwemutalina. Tusobola okukwata microphone mu abali ku TikTok n'oyogera ng'oyogera nga Museveni. Naye mwaswalidde we wano kubanga kino ekifaananyi kya Photoshop bwe nkizuuminga bwe nti mbalaze okutu mulabe okutu kwa Afudde Saleh bwe kutyo bwe kufaanana. Mulekeraawo okulimba bannayuganda. Wamukitegeera? Mulekeraawo okulimba bannayuganda. Wamukitegeera? Mulekeraawo okulimba bannayuganda. Mukutte bino, kino ekifaananyi oba mwakyekubisa mwakaki, naye IT expert waffe agenda kujja akitubuulire. Mwakyekubiza ki? Because bwe tugezaako kizuuminga, mulaba tekikwatagana. Bwe kigezaako okukizuuminga yeekirala bannange kye nabadde mbeerabidde. Engeri gye mwagala zi masiki e Uganda, lwaki ekifaananyi kino tewali n'omu ayambadde masiki? This time e Uganda mukyayambala masiki. Lwaki mu kifaananyi kino tekuli n'omu ayambadde masiki? Njagala kubabuuza mmwe abaaleese ebifaananyi bino. Muli lwe mulaba conference yonna ono bamutulaki bwe mugenda mubeera mu conference siwanya bawaki simanya bwawa mukyaye e Uganda mukyayambala masiki. Lwaki mu bino ebifaananyi tewali ayina masiki? That is question number one. Museveni ojja kuleeta Saleh oyagala toyagala. Mbagambye ono gwe mugambye onani Jim Muhwezi huyo muzuminze bwati wafanana huyo minister wa security musajja atusirimu amumazeeyo atambula nakadomola everywhere buli lwatambula mulabe bwafanana huyo Jim Muhwezi yali akyali muvubuka bino ebifaananyi mwabikubadda kati bye mwalese
mbuye mwekubizanga muri ebuziga ate videoze mugamba muri mwabaddewa wa oli muganda muganda wa mukasale kati which is which njagala okubagamba nti e Uganda tuli bagezi nnyo e Uganda tujja kuba kubalaga buli kintu kyemwali mwagamba abantu obutalaba eno social media eno gyemulaba okitegeera kati mutuweereza bino ebifaananyi mbu to prove to you mumpeereza bino ebifaananyi oba Afudde Salaho yali alaga luddawa. I don't have any problem with the Afudde Salaho baya batakali abantu baya kolachi. I don't have any problem with him. Nenze mwagala tufuna obuyinza muteke mu mbuga z'amateeka. Tutandika mu bala one by one. Kwistegere. Tumubuze lyettaka yalijja luddawa. Neje munakola okubeera nga mudenying the truth. Mugenda kukola ensobi. Kubanga eno generation yaki. Generation ya abaana babufu ono kyagulanyi yajja kutubuusa ekintu bw'okireeta woti wekapa nga ffe tutandika kivuzuuminga zino kamera ze tulina zino ziri sophisticated era ky'ovola banga internet mwagigobe Uganda era ky'ovola banga internet eno mugireetera ki mugireetera bino bibiru because internet eno egenda kubajjako omusajja lumbuye yakugamba nti yafa omusajja mwaka he is still standing with his word kati gobo yagala okutu disproving jangu na Afudde Salaho nga akola ki pastor mondo onjagaza ki lwaki tompa time onjagaza ki okitegeera guno omulembe gomuliko muzibu nnyo. Guno omulembe bwe tukeera kumacha twabagamba ffe tugenda kukozesa social media. Social media eno kati mwe mulina internet yoweerere, mwe mulina MBs ezoweerere. Naye njagala mbagambe mutuletere conference nga Afudde Salaho ali wanaayogera. Bannange ndi mulamu era temufaayo awo tugenda kuwanika. Nibwe munaakoma okutulaga bino ebyobubbi tujja kuzibula bannayuganda amaaso. Ate mujukire ffe bannayuganda batulaba nnyo basharinga nnyo video zaffe kubanga tubagambye ekituufu wano twabagamba ku musituuni nga musituuni mumumanyi mwamutadda nimuleta musituuni wano nga ayogera mbu aboogera boogere Uganda esonga mbeere 1-2-3 musituuni ne mukola ki musituuni ne mumubika naye eyo pressure gye mwastandinga nga mubise musituuni. You cannot stand it again. Eyo pressure je mwastandinga simwe bakadde. Simwe babafu. You can't stand that pressure again. Olabe eno yokayoka. Eba koze senso bi. In a bit of gundi. Imagine ne banange ne any TV je muwe chitibwa. Any TV ne ino erete bifana nye biri fake ngabi no. Kachulo bwe tukera kumachane tubagama nti kabaka musajja mulwadde tasobodde na kwatendinga kuzika wanu n'abakyala nga mumukera kumachanga mugamba mbo tukuba propaganda banange Uganda mufugibwa bantu bayaye e Uganda mufugibwa bantu babbi e Uganda ensi yonna bajonoonona.